olwaleero tukulabuze wano kumbaga ya chali waffe ogwange mwaka gujja mu mwezi bwe guti ku lunaku bwe luti ku ssaawa bwe ziti ku dakiika bwe ziti mu kifo bwe kiti nona sisita wa Jazira ndowooza mfunye waliwo kaganda ka mukazi wa Kabaka kendabye kegenda okomerawo omwaka ogujja. Owaye batugamba nti in fact mbavubuka abakyasinze okuba nti nno baganza abakyala mu music industry kuliko gwe era erinnya lyo lyafuna ku list okuganza abakyala simanyi kyotegeeza naye mukwana nnyo abakyala okukwana buli omu alina okuba n'emikwano era nnyina abakyala nnyina n'abasajja era tekizira tegeeza okukwatagana mu personal teri bya personal naye nga omuntu just ndowooza bamulaba n'abantu ne bamusuubiririza naye ate simanyanga oba akuba ekiba oba si yakikenenula enduusi oba si yakijjamu ki yo ekinyumidde ku mukolo gwa Kabaka omwana gubadde free nnyo ndabye omukolo gwe sitalabangako ebadde nga show mwana ebadde nga show vibe yayo ebadde nga show ate nga buli omu n'engeri gye tubaddewo tulwawo okubeera ku mikolo bwe gityo nga ffenna tuli wamu kuba emikolo egisinga ojja n'oyimba n'ogenda naye guno obadde oyimba n'osigalawo ne bakyalibo ne mukuba ekimere kibadde kyakabi nnyo mwana big up Kabaka Jazira yo kapo amagezi gengawa. It will not end in tears. Yeah, man. It will not end in tears. Olaba abuukira buukizi ku stage kati ate obbuukira mu buliri.